previously on the Kitonsaz. Mbokweseko transport yofuneko nechokulia. Chogamba tayazi kuwadde. Gwa omutunulira bwatyo Zubeda soko ata sente. Chenagambye baba ne mugambo yo mukasa saa kuwa morini ya denesh 10. Baba nagamba mbatira chaba abamuwairiza mbuyansubizo tulabira. Okimanyi nange lero nsibye enjala. Sina kenali deko kuva kumacha. Nze sina sente ze bali bampadde era ne iyabwe ya transport. Njabana yesira banga mukazi mutemu ngoli. Erambadde manyi nti gwasigadde wake ekyokulya wekiri. Ewa. Okimanyi mbasanze waneno ne Marvin nga bakedde ne bali enkoko n'ensirika nga ne gaira mu kisenge. Nagula nene ekigundi kya Fanta kyonna nga ntuddawo ne bagana okumba kweyadde n'akagiraasi. Kyokka baba waze ne batandika okwekeza akaza. Mbuba mbifeeyi lyako, mbifeeyi lyako. Baba afulumye tanzikiriza mugamba kigambo yadde n'ekyo n'ekimu. Wabula nze Morini wano wantamye, njagala nakuddayo ku hostel oba ngende wa mamange ntuule. Baba naye ali awo tatuwuliriza nako buli ky'omugamba ye awolereza gukazi gwe kyokka gukazi gwe guli awo. Gutubonya. Kati tugenda kukola tutya? Wakati saba zino enjala etuluma sente tuziggyewo. Ate tuziggyewo nga baba azimuwa okimanyi ne sente gundi baba zabadde agenda oweereza mami yazikwate n'aziwa kikazi kye n'atazimuweereza. Olutalo lwe tuvaamu wane. Baba muli akyalina ku magezi ayina ku bwongo oba ye yawungutuka ali awo. Bamuwunza omukazi yamuwunza. Kiri awo kiwogo ekiwutta n'ekibi nnyo. Kyokka baba n'addamu n'akwata sente era mbu aziweereze mami ng'omukazi sente gwe yazimuwadde yaganyo zimuweereza. Baguze ekyokulya bamusabye sente ze. Abaayi, malowoozi nga gali waggulu nnyo tetwebakeko. Ane tetulekaanira. Sire. Oti, tuule eri ggwe. Nange saatuula naawe kuba wantamaatama dda. Siba kwekyo kinywereko ne chai. Ate gwayambadde zi boxo wakala takusinze. Boxo zoka bandana. Yedeyo bandana yenyine. Onnale nno gwe wandisibye nnyo kuno. Onabako n'empisa lwa kuba awuguka. Gwe yakapalika yakata de soko ntungireko. Aji kutungire ngani? Kimanyira nno. Nemu wala gwe kitufu nanzo kya lulike mpyo. Zeta akakuocha, bezina agaru ya kuocha mtu. Mukwane dogari ni wanene ulisobolo kumpita konga sifu. Agara niko TV. Mwado te sachi. Chata andi sedi. Oko lechi. Tenuwa wanuna kumuhiki mwinadaba TV. Gwe ngani? Iii, atese ngani. Ngani uka njini makama gani? Ha, amumi uka kudiru chi. Mwini kutereza abandi mwini mnyamutu liko. Mwini tonzi mwula. Siva kwecho. Gwalia kwa daga kani? Okolotia. Atene shila la baba wanebia kate ni yabija. Ote wacha aluguwa ntutusaliza wanenu.
Fena to in a right ever mwene nyumba. So I have my right to watch that TV. Ato abadomani. Bwaba tali webichuka mu. Ate twasamire kitono. Onja samya tonja samya munnange. Mbadde nkumi bwali yange. Na wasimanye nti bwali ateli unya. Bunina ko nawo. Sisobola. Ogenda kolo. Onja kuja kubyo. To inacho ogenda mukwano. Ogenda kubinzija pe mirundi emeka mwabinzije zije ko doloza. Twale lyo mukatika kubulira goyo mukaza jakera lumwako efukira subira nti omuyina ko Luganda ate simunno nnyo. Tombulira nyo kola company ebulirira katikola boti. Tubera tya mu nyumba kuva ku machanga sisimule. Ngoja mutebe we basi. Gwe mikono ejo ejikwata nejiji simulofa. Oba omenye. Okutuka. Ogambani. Gwe. Zubenda. Muyiti. Zubenda. Agenda kola chi. Manager. Chimanyira no. Taina cha agenda kola. CEO. Enyumba je simulire. Muma lo kutumbe mmere mwagala tukole emirimu omuntu akola nga talidde. Gwe gendo ogire yanyisa obuntu we. Obuki. Omanyi, omanyi. Petuli woku ogera kitu oda newe odereka ne mirudi chikumi njogere chiyamba chimuka chino kolebwa buli jani aboza twale no pale no kuchalani newe ngomera ye mwogera kubuchi ya manyi bwayogera ka bumalirize obutegedde bo munda a ko muyise mami anti kati mukaji obumoleze ndaba mwe yagala yakuwasa wano gendo obumoleze osimanyo no mukazi yawasa abasajja babiri nabateeka mu nyumbe mubonna bali awo nani mulie Sibuli mwe rudi ategeera. Kisinzi atego bamwe kizigo cha ukanamu. Kasa sigwa chigula. Ategeerebe ya ukanamu. Aende kana kwendelela kalinga kalina ku bwongo. Mure yena ya dugalanga empale ja twalo okutu. Ezo butoze mujja mwezi ezo. Tuzije mu kasa sizizo. Kwante chija kola. A fulu mane to tulekanira. To tudaga tulekanira linga. Nawe sitani nawe sitani wakwe. Nata twasamira. Tatuasamira. Gasira kana tuwawalange ebikebe bitali mu kintu. Kiddemu. Owawala. Wawalanga kale toyi. Akanga tawali kya agenda kola. Tokuta kamna kagalo. Eh nage. Chota ti ochwa muno nachi. Wabula mmori ni tugenda. Bako chokola tulabe. Mufuluma gedo. Kufuna chakulia. Teturiba na kubanino. Kwa kulisa bulisa. Kwa kukamba bulia yeji. Chitu kena baba atakombo tuweti. Nebua. Enja legena kubata chisiri. Mpola. Teja. Cha. Kenja. Baga baka takukaya mikanga tambani. Inga Muganda wafali woro mukali. Akale. Furuma. Nga reche tufuna. Afuruma. Tujia furuma. Furuma. Gwe toina ateka tigwe mazi nito kubamba wano. Toina. Ema yezi kwa jonsange wano. Yangu wa fei. Ndinda akumeo tulaoba te tufuna. Te wali chogenda tuko la mavini. Te wali. Eto nchi gamba. Aina kumuna weno mkisa ufurumo gena kusomero. Nena nime mela kugana wa kusomese zena wano. Zugani ya kusomese zao. Zubeda. Mwenga ya mwetunu ya gwene Zubeda mwina magezi. Oli professor. Professional. Naku. Kali. Kati nze furumi. Furuma. Nafe tugenda furuma tofa. Ebu sutu mea wali video. Okorechi. Mwana kero jibu gani mwini chitani. Ah, nae. Mwajiro osimika. Abasime na amba satu lenye musigalao. Mweyo gezo osive kwecho. Chibu kunyu. Olama joli mwenu. Okea tu kaisa ulo. Watatukua kunyemi papi. Chizigilo kuchizigilo. Bagamewa kutembea enenga anjara. Teja tuluma. Echo nchiga teja tuluma. Oja tu kama kisena chokuza lido mwami. Nga maji mie enjala ya gatita. Kasta sigwa gwenjo zaalira. Enya wewe basuse ko takulo munyo musukali. Ale sukante mono na muyitirivu. Tujja fulumo bo yagalo bato yagala. Sikuwe ndune. Gwe kirungi kasta ba kuwasa. Sikuwe ndune baita rabbi. Banja batta. Manyira. Saga muntu tu manyira njalange tulumira no nge tulumira okudiro. Fe yangu oje tugende. Maze, ah, nai. Tugende mbili nje ziteleza mkumba. Tugende. Tugende. Kati anzireke. Okay. Tula gawa. Tugende afuna kuchakulia. Tua sabiani. Tewali. Today. Nego no mkaza amanyira. Tua temanyiri tambo yangaila vitoni. Evi korabi, evi singo uvonji.
Pane tugenda leta cha kuri mwagala tufide wanenjala. Twaga kuita ko tugenda funa cha kuri. Today tutule. Akoyo fuluma bo fuluma fulumi daddala. Emigugu jamu jiri. Tubere wanenjala etulume. Nga mwe muri bakufu. Ati nabagamba tuli wanali bakwata ko bakku. Temajano nga mwagala beda. Anti kati fetwaga cha kuri. Tewali. Tewali mazi. Ah gwe tugenda tugulira. Finger fee. Mira nange basi kusandiza nginzo kugulira cha kunywa. Nange. Atanya inzo. Kati chova tugambye twagage na funa cha. Mugomeo. Ate tulage wera tugenda kuma we. Ewani. Ate ewani wana uwo. Kale tutuleko. Mungu banya marusi. Nti tutuleko. Sija bako asako mikono jangu. Nsaba mpite kawa. Marvin yali. Ngoi tao. Daba afuruma. Afuruma tabiga daba. Marvin yali wa. Mfune kuchukudiro za mpite jangu. Baba mwari mflaska. Mwesi mbienge mitimo nuna mwamu sayi. Kukona. Mbade manyindo hano viva kukona. Angambi bali mwengali mpamu. Bakuni gotunura. Yeah. Kubabili abana ngai batuna nani izo kukwa takova. Nai bakubi. Ah ni kubakuba nawo. Adenze chima bintu byangu. Baku police funa difference. Yadi. Asalut. Ana kozeka asalut. Bano. Ni bana. Inze bana mama. Kwa nyumba hiyo yafukwa banaye. Zubeda. Sige na kubera mungira ya kuisa mungisu wa mungasu. Sako garoli. Teka mune chitumunzi. Nechi nyoro. Kampate mtu ya nye tambure ngeende. Banae tugenda kuba tukuwa nye mwa mwe. Mwa genja kala funo lukusa ayo kereko. Mutu ule kwe chika. Tuwaga funa ya kuhia. Tuta tula mkwano mwagelewe mwagela tufuno vude tugende. Mweba tuwe bangu kono. No no. Bakozeji. Tote mungu vya temungu vya. Okubikawa nawe, okubikawa. Mbwe batu obalaba. Nini, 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 nini. Nini, mbale makucharani. Ebande yuliswa na wakati wana. Nekale, wanga no kubadisa kasa bafu nye muwini. Ebande yuliswa, yuani ya jisi. Ono. Aina jiyuza, neyo goma vini wea yoga lobi kakasa. Kama wate mungu vya. Nani yusiri waluwa ya kuteko. Najiyuza nota itazubeda, ntijangon tasi. Mwa. Doza kati abo gole. Era kati asuka oye najifanana no jifana na kasasiro. Ko inali kuleta nadale kidaniki. Ene nyumba zina jifuna. Mm. Nzeji sasura. Gwaji sasura. Wemanga bage ya jisasura. Nzesi gara jisasura. Kasana fe muganda afi. Kyako biwano ze sala obinga machi chine chive. Che chikola. Tosala wongani. Machi chine chija kola. Te chikola. Ontegete. Oba uliriza nyo balekana nyo nete wali batukako. Atenze nyo batuseko. Ate byange ne bikola chi? Baina che batuseko. Bikola bakubye. Bangubye. Bakubye chi? Bakubyewa. Lubuto kumulinyali lubuto. Nguna abyogere. Na yaba kakuye singa wali mukazi singo wairiza noku. Olaba wali musajja ngo wairiza mavinyo olina mutemu gwe. Anyakubye. Ngogero bimalenyo. Akale. Singa mukama solo kwa. Tata ka mukama mbina bitu bya siru siru kasasiro. Ola agala kuzi na mungu. Ni nani kwa agala koleka na mukama yakuwe divorce. Bwe yali akuwa yakuwe se mikono ebili. Yakuri coding ila wagulu. Ekyo kyo mukama chimwebazi. Ne singa mukuri coding ila wagulu ne sente yaziku. Oba nakuya bana akuwa no musajja. Era siwa. Na mwana kwa ngabo oli we nabo otyo no sala. Na mwana kwa masiki ni majja muzi wa mukama. Na mwana kwa jamu ni mujja abasala. Bwabano zamani giga kula singa fuso zizili taba kuli. Eshtegede. Chomu na wana nasi. Ngeenda kuwa bakubi. Bakubi. Ogeenda kuba. Ogeenda bakuba no kusinga bwe bakubi. Ha! Nga tukuba ati. Nga tukuba angani. Jengo obuyinza abujjeewa. Tewali. Mama mbo zaabira wa. Bikwatira ko uwo. Mama wa. Ikirungi okimu nambi. Kukira nyabwe. Azalira ddala kitonsa. Owe Gomez. Owa Gomez ate nazalawo. Nazalawo mujja mugumwago mwagaze bulungi. Gwaluwa kusinga obuddugavu. Ekisawu wali ejente. Mwana mami
Mammy Yaba Dechi. Marin, Mammy Yaba Dechi. It is a walker, the bed I love you, Kalimba. I said, I began with me at it. It is a walker. Hello? Neda mami ya simu mbada sijuida atene ya mori nteli. Taina abade chakataji ulida. Oliwa? Kuchisawe? Mori, alifai. Oliwa? Mudua alido? Ah, mami katukusanga wa tugenda kugaza yako kubira baba tukusanga wa tugende mudua alido. Ka, mutu usewa? Ah, katuje. Omuchima na wengani. Nangu, omuchima angani, mama u. Wa mama mikatuje. Baba, liwa. Soko. Mami. Yes, muzezo nana ya ziba zavude. Kwa mana ya yabachi. Mugende momuchima. Ndoza mutu wala wono na mune. Tomanyira ba mama baffe bajje mu kamwa ako obade mamanyira todda mu ba manyira manyide mavin mu mujja mu kamwa ako mavin wa chikacha fe mavin yo ina wa muntu mama wa chikacha gwe taza ro msajja goza goya ga mane to yo banaba banakuwa basubude banjam tubandiriza nyo omwebale oku Toina bya kola, geno fune kubyo kola. Takalo kuoni ngaba iseke manju, ntumine chetabo cha matule kedeo. Ya nganeta aga mje mchi. Mati, mati tata. Mati chito. Mati tata. Sole, sole. Mama, gokaba niwe bata kubye. Zube. Sole, sole. Kali. Basomode bajabu mwe balokotwagala mwe balokujubirwa mwe balokotwagira tubwera bila nyiga wano kapesa ka subscribe wa subscribing e oberenga ate oyongera dala okutwagira kigeko akadako kakulu nyo katuongera ko chamanya tena ikakuyamba nyo ndika kuyamba okumanya ati bakitonsa baina kibatadde HP temwera bila mutugoberere ku our social media bundles izo platforms platforms TheKitonsaz Follow us. Mutiyabo kugula mama tokage bei batata ne bamama tubagalanye. Follow us.